Jamewa waseka. Ibadesa nyuna mizira wakati nga abawangu zaba sukamabili baku wasiwe biteleke vya bokuwa mchapa Geno Enterprises Limited. Beba wangula nga baita mprogramu ye ntanda yobulamu oluvanyu malu okubuzi webibuzo ne babiita ne bakakasibwa nga abawanguzi. Kirabo, doza kicha mama. Eee, mashallah. Baraka Allah wafefu. Amina ya Rabbi. Transporti. Baraka Allah wafefu. Amari ye bakakasibwa ya bantu bapu. Situ bidanga. Otulaba. Kukuba wanesimu ngo otulabi ye wa manawe. Kwewa nukutuka. Mumla, katia prestige majeri. Amina. Onimit de msache. Baraka Allah. Kwa nengkuba. E namba neita nebambuze ekibuzo nenkiyita nensanyuka nnyo era kusawe no mpulira ndi musanyufu nnyo kubiriza abazimbi banange mwe namwe najye muli kwanze ndi muzimbi mbakubiriza mwe namwe najye muli okubeera nga ofoloza feze tukoleramu kuba omusanyu gwe tubeeramu ne sementi ane wayingira mu ngoye mbakubiriza okubeera nga mukozesa sabuni wa jama netosi Ukubiranga atukuza overalls afi. Akulira ebya kitunzi mu kampuni ya Chapa Geno Enterprises Limited Haji Yasin Kazibwe. Alungamiza ku product sizo naze batunda na sababu na Uganda okubera abayiya bewangulire ku bintu nga bino. Aliyo mulayi wa Delta TV. Twalanga ovunanyizibwa. Products nga zine zijanga ku TV. Abantu nawo zirabye. Bako choya okiwa abantu bananyini products sizo oyinza okubera brand ambassador. Brand ambassador. So yinzubere ngo ina talent. Esobola okulanga ebintu bino tulina omwana twamufuna ku mukutu omulala mu school fees naye yatukolera kitontomo ate kati tukikuba ku mukutu kwekiri naye yajja omwana muto nnyo P3 naye kitontomo wa poem nungi nnyo ku products zaffe so naye ali omulala wa Delta TV tekikoma ku kisiibo oba baseeka bano kubuuza bibuuzo twala ovunaanyizibwa product studying egisome yiye ekintu ekyenjawulo ffe kye tutalabye gwe ky'okoze ki Chowalari, no mkoso ino kuwango ujibuze no jitestimu. Sheikh Ashraf Matov, mazanyane ngo mkuba kulidema kugaba evi intubi na atenga yo mkuba kubiriza programi entanda yobulamu. Asimi ya balabi olo kugoberele enteka tekeno. Na asima na abachapa Geno Enterprises Limited. Olo kuteka we mixanga jino kudiza no kusima abalabi. Biyo nabitu se, era buli omu afunye bilabo vye. Wetumadide, wabawi wetuunze kide, nga buli muntu wavude wanonga musanyufu. Mbategeza ni programi yonga ye sigadeo. Wakati mukubanti ya kanyomero akogaba ebirabo bya Ramadan ke kawedde kale chapa kubiriza mwena okusigalanga mutulaba sigalinga tutambula fena mu program eyo entanda ayo bulamu products ezitundibwa chapa Geno Enterprises Limited mulimu prestige margarine nala instant noodles lanzo bathing soap jama soap toast detergent butoa rinse and oil ekibiriti kya solio nebirala bingi Ibrahim Sabunya Dota TV amasukuru